kati mwenna ababadde bakaaba gakyali mabaga. Kiki ekiwandiiko UCC kyeyisizza bannaayo? Buli omanyi nti okozesa data mu Uganda kawedde mudda. Ekiwandiiko kiikyo bagambye bagenda tujjako okumala omwezi mulamba. Era kati ekiriwo mwenna balikozesa VPN saawa yonna kasamula banga tubuuseeko kaba kaweddemu. Kuba kati VPN gye bali kulwanyisa buli omanyi nti oli munna Uganda bannange kyekyo ekiriwo bagenda tujjako okumala omwezi mulamba. Kasola banga data wota kyakola no connectinga VPN nga tekyakola manya UCC etujjeeko. So bannange kyekyo ekiriwo mwenna banna Uganda. Alina video ku TikTok postinga ngo obudde bukyali. Wao olaba tuvuddeko manya tuba tuvuddeko. So buli alina video wali postinze ngo obudde bukyali. No video njikoze saawe mu dakiika 8. Olwaliro luno wenva okugita. Ekiwandiiko kiikyo waggulu awo. Munda Uganda li Uganda. UCC ekiwandiiko ekirinkinze. Nga kiri ekyasooka nti egenda kujjako internet ekyegaana nemala final ng'egijjeeko. N'olwaliro abamunda abaagala enkyukakyuka mu UCC mu Uganda Communications Commission balinkinze message eraga nti UCC eyinza okujjako internet. Naye era UCC yemu eyinza okuvayo n'ekyegaana. So mwenna bannayuganda mudawulonige VPN, bannayuganda mudawulonige BitChat ng'obudde bukyali kubanga muyinza okudde mu lockdown y'amayengo ga internet. Ekyo mukitegeere. Anenga ebyavudde mu kulonda n'ebyakalulu byonna akalulu twakamaze kawedde dda. Akalulu twakawangudde bitundu 76 ku buli 100. Electoral Commission yadde tuwadde 69 akalulu kakoze eki kawedde. Era tonyumya kalulu olw'ensonga wakawangudde. Wawula yakawangudde yani era ekigendererwa ki? Bwe mulaba ng'abantu bonna b'ensitule bagendererwa kitula okumusinkana gurupu y'Abanyarwanda abeeyita Abaganda nga bamuyozayoza olulimi lw'omubiri lwa Museveni lwakulaze naye akimanya akalulu yabbye kabbe n'abagenzeyo babbi banne n'entulugunya gye bali mu kutulugunya mu bannayuganda obulo bwabbiddwa abantu can you imagine nti mu Northern Uganda mu West Nile ba agent bakwatibwa. In fact kino kankyogere government yeneemanya bannayuganda mwena gye muli twalabyeko nga Vice President wa Maserengeta ga Uganda mukyala Jacqueline abamuwamba okuva mu maka ge bamutwala kibi nnyo. Wabula njagala bategeeza nti amawulire genfunye gesina confirminga kuba malaga confirming okugaba nekaliyo kagwake 50%. Ngezezaako kuba amasimu ag'enjawulo nga noonya Vice President wa National Platform on Uganda omukyala Dr. Rina Zedriga wonna waali naye nga abuze. Naye ate mu dakiika ng'ana gye vuddeko nfunye information endaga nti Dr. ono embeera gy'alimu tewoomya nakabululu gye bamuwambiddeeyo. Jjukira Dr. abadde yakafiira omwana we, jjukira Dr. abadde yakava ku sajjale, jjukira Dr. abaddemu n'ebirwadde. So mu kumutulugunya okwo there is a possibility nti bane gyamutadde ng'ali mu mbeera mbi, as in poor, a very poor condition. A very, very, very poor condition. So, singa ekintu kyonna kiva ku mukyalo oyo, obujulizi bwe buli bulaga nti mwamuwamba, ne mmobozaawo, jjukira abadde yakava ku operation okumulongoosa, mukyala akulidde emyaka alina ebirwadde, muli sukaali, pressure, naye kusinziira ku information gyenfunye ku ba insiders, ali mu mbeera embi ennyo olw'okutulugunyizibwa n'okukubibwa. Era olwanyira jjo wamu olwaleero n'olwenkya nja kuba nzira ina information either nga state efulumiza information daga nti omukazi ali safe bwe bategefulumiza muyinza obutaddamu muwulirako nga batya okumufulumya nga bakola kibalama oba n'omwami oli omulala ewa Kisekka tabataddamu kulabikako bayinza okukola ekintu kyekimu. So mubeere nga muli awo n'amasimu gammwe na buli kimu ekigenda mu maaso kubanga tugezezzaako okunoonya buli wamu n'okunoonya video nga bwe tulabe ya Vice President wa Western netubula. Naye kusinziira ku Suseze Mwinda mukyalo ya ali mu mbeera ezitasaana kuba nti ali mu Uganda. Ayinza okuba probability nti omukyalo ebitundu 5 ku buli 10 taliwo. Naye nga state erina okuvaayo et proving nti Dr. Rina Zedriga waali. Kanjikole mu luzungu. Before as of midnight yesterday, general public internet access was fully restored. This includes
web browsing, access to news websites, educational sources, government portals, financial services, email, and other essential online activities. In line with the directive issued to all licensed mobile network operators and internet service providers, social media platforms and messaging stroke over-the-top, or if you may, OTT applications remain temporarily restricted to continue safeguarding against misuse that could threaten public order. The Commission will continue to monitor the situation closely and will provide updates on any further adjustments as circumstances evolve. Of course, there are people who think that they can bypass these directives through usage of VPNs. Well, but I want to tell you that we have reasonable capabilities now, especially if you use that bypass to break the law, to attack you directly, to attack your device directly. So be very careful. We don't want to go that far, but if you bypass these restrictions and you use the bypass to break the law, don't be surprised that we may attack you and your device may not go on the network again. So be cautious. We don't want to do this without warning you. I want to warn you. Don't break the law. If you bypass it, VPN is there, we know it. You do your normal things, what we use social media for. Like I said, the 3 E's, enterprise, entertainment, and empowerment. You are connected with your loved ones. Who cares? But when you break the law, our antennas are really up. We may end up really going for your device because you are breaking the law. We can't allow anybody to use these platforms to break the law. Now that public internet is back, I urge every Ugandan to use this restored access responsibly and constructively. The internet is a powerful tool for enterprise, education, and entertainment, and staying connected to our loved one. Let us use it to build, not to destroy. Avoid sharing or amplifying unverified information, hate speech, inflammatory content, or anything that could incite violence or disturb the peace we have all worked to preserve. Responsible digital citizenship means verifying facts before sharing, respecting the views of others, and contributing to national unity rather than divisions. Remember, freedom comes with responsibility. Misuse of online platforms can have serious consequences for individuals and the entire country.